nkubulidde ku preamble lopu yayise olukiiko ku nsonga ezo zenjogeddeko olukiiko lutuule mu bwangu n'ebyolaba bigenda mu maaso gavumenti yo kadi gye wakwata NRM eri mu spotlight mu kutulugunya olaba engeri omulodi gye yakwatibwamu ate nga n'obulamu bwe bukosefukosefu ne wabaawo agenda ku CDF n'agamba this fool tumulina era tujja this criminal fool n'ebirala bwe bityo ne bafuluma n'ebifaananyi nga batulaga embeera gyali mu kifaananyi bakituleetedde alinga yali yeetonda bagamba nemundeke this fool will not sleep tonight kiboko mpaka embeera eno bitutwalawa bino eddembe ly'omuntu mu ggwanga oliraba otya n'ebitongole bikuumaddembe gye bikwatamu abantu. Ekisooka njagala kusooka kusaasira era n'okulaba nga nyongera okusabira muganda waffe Elias Lukwago mu mbeera gy'alimu abeere ng'agiyitamu bulungi era amateeka galamule nabo galina okulamula nga ssemateeka wa Uganda bw'agamba nti omuntu bw'abanga alina omusango gwaziza atwalibwe mu kooti mboga z'amateeka ate ekooti ekkirizibwa mu ggwanga emulamule oba ewulirize omusango gwe okusobola okulaba nga yejjeerera oba nga gumusinga nga bwe tumanyi nti Uganda bagamba nti tolina musango okutuuka nga gukusinze by competent court of law kooti y'amateeka. Nolwekyo ekisooka sijja kwogera nnyo ku musango guli mu kooti kubanga tukimanyi nti omulamuzi kyenabadde nsinga okuba nga njagala ennyo kwe kulaba nti Lukwago atwalibwa mu mbuga z'amateeka atwalibwa mu kooti era ni musanyufu nti yatwalidde mu kooti asobole okubeera nga amateeka gamulamula bw'abanga talina musango nga bw'agamba era abalamuzi bajja kukola kye balina okuba nga bakola okulaba nga akola ki nga yejjeerezebwa era ndi musanyufu okuba nti omulamuzi bwebadde awa ensalo teyawaddeyo budde bungi yagambye nti mukole kyonna kyemukoze oba kiro baddi musobole okubeera state ebeere nga eproducinga obujulizi na buli kimu kyonna olanga ku Mande omuntu ono tuwulira ki okusaba kwe. N'olwekyo nyina essuubi ddene nti olunaku lwa Mande omulamuzi ajja kuwulira bulungi okusinza ku njuyi zombi ate tusobole okubeera nga Lukwago afuna obwenkanya bwalina okuba nga akola ki ng'afuna. Ekirala eggwanga lifugibwa ku nfuga y'amateeka. Yensonga lwaki olaba nti abantu bavuddeyo naga nti twetaaga amateeka galamulwe era abantu yazze Lukwago twawulidde nti yabadde Kira Road mu division mu poliisi era bamugye ku poliisi namutwala wa mu kooti emakindye gyasobodde okuba nga agasimbagana n'omulamuzi. Kyenjagala okukubiriza bannayuganda ffenna twongere okwetegereza twongere okwagalana twongere okubeera omuntu ki omuntu obumu tusobole okubeera nga tukkiriziganya mu byobufuzi ebyenjawulo. Nze ndi wa NRM nsobola okubeera nga nzikiriza mwenzikiririza ate mulimu Mayuni Abdallah naye nga wanup naye nga tukkiriza nga bwakkiriziganya nga tutambula bulungi tutambulira wamu okwawukana mu ndowooza tebubeera bulabe bwaki bwa munno tewali bulabe bwonna kyova olaba nga ffe bannabyabufuzi abagenda eri netusaba akalulu bw'osanga omusajja nga takuwagira tumukuba kikonde mugaye nti owaaye ndi kekize programu yange yeeno agule programu yo mutambule olina kumuperereza kumusendasenda agaane omuleke ate bannayuganda bakoleki basalewo mu kitundu ekyo. N'olwekyo njagala kusaba era kukubiriza kwongera kukubiriza bannayuganda tetulina gye tulaga nga tweyawuddemu tulina gye tulaga nga tuli omuntu atya tuwuliziganye tugumiikiriziganye tuwuliziganye okusobola okutwala nyaffe Uganda mu maaso. Asimba wakati awo atulaba njagala kwaniriza sikumuwa kuteesa naye